ng'akyalina emyaka 6, Sebastian Wandera nga kati wa myaka 19 yakukusibwa omukyala gw'atamanyi okuva mu kibuga kye Fort Portal n'amuleeta e Kampala. So bwe yatuuka mu kyalo n'agamba taata nti abaana kambatwale mu kibuga ewali amasomero amalungi agasinga gana aga UPE. Wabula olwatuuka e Kampala, ono wamu ne muganda we bwe baali bakukusiddwa basuulibwa mu bitundu by'e Kasubi. Nnaku ezo ezaasooka, ebbiri ezaasooka nga just tubeerawo kumpi naawo restaurant oba agenda kujja enkya oba anajja luli oba anajja luli, then ne tulaba nga tashajja. Then omukyala wa restaurant n'agamba naye wawo omukyala omukadde gwe mmanyi gwe musobola okukira nga mubeera naye. Oluvannyuma Bano badduukirirwa abantu okuva mu kitongole ky'abaana ekya Dwelling Places. Emboozi ya Wandera teyawukana nnyo ku y'abaana abalala betagenda kwatuukiriza mannya. Kati anko wange bwe yantwala kisenyi, kati anti awo nantwala ku streets nga nsabiriza nga sirya. Okunoonyereza okwakolebwa yunivasite ya Makerere ng'eri wamu n'ekitongole kino ki Dwelling Places mu 2015 kwalaga nti abaana 5 be bakukusibwa okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo buli mwaka. Bano batuusibwa mu bibuga 4 okuli Kampala, Jinja, Mbale saako n'Eiganga. Abaana bano abasinga ku nguudo ate bakukusibwa bukukusibwa okuva ewaabwe mu bifo eby'enjawulo, naye ng'abasinga abaana betera okulaba ku nguudo baabaana abava e Karamoja. Naye ky'omukisa omubi nti tubeera n'amateeka amalungi ennyo, naye enforcement n'ekola ki? Neetulema. Kati abaana bano mu ddoboozi ery'omwanguka baagala gavumenti ekwasisa etteeka erikugira okukusa abantu nga nabo bwe banaafuna obuweerero. Gye tusaba gavumenti ejje n'amaanyi eyongeremu amaanyi mu mateeka gaayo ge yakola ag'okukukusa abaana. Ne tugamba nti gavumenti ate erina okuvaayo ku kintu ky'okukukusa abantu n'abaana, kubanga tukiraba nti ebitongole bya nnakyewa nga Dwelling Places byebivaayo nnyo okwogera ku zino ensonga z'okukusa abantu n'abaana. Mu kiteeso kyaffe tutaddewo ekibonerezo ekisembayo eky'amaanyi okulaba nti buli yeenyigira mu kikolwa kino naddala nga bamazeo omufuna naye atibwe, kye tuyita death sentence. Ku lw'okuna lwa ssabbiiti eno Uganda yakwegatta ku nsi yonna okujjukira olunaku lw'okulwanisa okukusa abantu. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi. No salary can pay me like this.